You shouldn't have a lot to say. Lwaki When you- toyagaliza? Lwaki toleka abantu ne bali akasente kaabwe baba bagenda When he had the kafuna? chance to make a N'akasente change, tebagenda he didn't. kafuna, okitegedde? Wait. Akantu sente bagenda kazimba mu bintu bya Even mugaso an biyamba ordinary industry. artist who is not a leader is supposed to comment on the industry. So what about No, Bobi it's Wine? like he's telling them what to do. Comment on the industry. Gwe ye tafuna sente Exactly. Ekyo eri kimu ze bamuwa. Kikwatagana n'ez'okuyimba. Ah, ye tafuna sente. Buli omu anti afune Lwaki waafuna. tazigaana? Kati eggwanga bwe linaabanga buli omu lyakufuna zaafuna nga tetulumanya mulooza ekikulu kati mmwe Kiki? naddala mu obwana Kikuma bw'ennaku zino obusiru. mmwe obutamanyi Ate ggwanga Ate otuyise bwana, otusinga myaka obutalina naku 2. ku ggwanga mmwe. Fada tagenda kutumalako mirembe. Hey. Abantu baba babawadde sente, abaleke sente zaabwe bazirye. Ogambye takola ki, Fada? Tagenda kutumalako mirembe. Ali ezize ne bano bali Ali ezize ezaabwe. nabo bali ezaabwe. Fada Ffe abyaziriwa. tulondoola ze bamuwa. For more of this, Koleddwa era mwalabye nti biliyoni 30 ezo nno ssente zizimba eddwaliro erisinga erya Kiruddu nga pya nga kuliko n'ennyumba z'abasawo. Kaakati bayimbi bannange, mwalidde eddwaliro ly'e Kiruddu ddamba, tubayozaayoza. Mutindo TV, the best online TV.